I love coffee, I love Wisdom 70. Era mukama tumanyire ddala nti gwe Katonda nsanyuse nnyo wendabye Miki ng'ayimba gospel song. Mukama nsaba omukono gwa Katonda gukuume baganda bange. Ayi Mukama omuyiza buli kintu tugenda mu kulonda ayi Mukama tukusaba gwe kennyini gw'abalonda okuva wansi mu ghetto paka mu Paris. Gwe kennyini Mukama gw'abalonda gw'amanyi abakulembeze abaddaku ayi Mukama. Oba bali mu gavumenti oba bali mu opposition gw'amanyi. Tusabye Mukama olonde Mukama. Era nsabira omuntu nga omwaka guno tegubadde mwangu ogujja gwanguwe. Era nsabira 2026 obeere n'obujulizi mu nnyumbayo. Olina Yesu Kristo. Ne King Zaha tukusabidde, Sekezi tukusabidde, King Zaha ayina ekikolo ekiddako. Tusabye Mukama obwebuli abadde ku ttaka lino omukisa 2026 nga bwensabira abokuwasa Paulo Senansana n'abebusaabala n'abekiwatule Ssemukobi ne busaabala tubeerayo eyo. Basabira mwenna endagala ekigambo God bless you asinga okugamba amiina yakitwala. Hallelujah. Pastor Doyanziza. Kakati katereze batiri nnyo abamawulire.
Sababu sanje kaya